Oli ku Vika Exclusive ne Wonder Boy UG. Kaakati y'essaawa ey'okubeera nga tukutuusangako amawulire mu buli kadde, mu buli kanyomero w'otagasuubirira. Just gwe omulimu gwo subscribinga. Omulangira OS oba Suuna, olunaku olwaleero akatambi katandise okubeera nga kasaturatinga ng'ali ku TV emu, of course mwenna mwagitegedde, gye bayita STV, bwe yabadde akyaziddwa ku program emu n'aswaza presenter n'ayomba omulangira OS. Bangi ku bayimbi bavuddeyo ne batandika okupostinga akavidiyo kano kubadde Ziza Bafana ne banne, era ng'ebigambo bingi bye bagenze maaso n'okubeera nga boogerera katambi kano. Ebimu ku ebyo ebigambo ebiyiseeyise kavidiyo kano ŋŋenda kubeera nga nkakuteerako owulire bulungi. Gwe atannaba kubeera ng'okawulira, naawe eyakawulidde, nsaboddemu owulirize bulungi ebigambo by'omukulu ono OS Suuna. Obanga kati music industry ne ba journalists wano wetuuse, tulabika nga abatakyayinawo saawa yonna nguliko wano mu Uganda. Kkiriza oba gaana, okusinziira omulangira Suna ekintu kyakoze mu maaso ga kamera, mu maaso g'abawagizi be abamubadde maaso, mu maaso g'abawagizi ba TV ne mu maaso g'abawagizi ba presenter ono, Suuna asuddewo microphone. Suuna abadde atandise kwe bayita okusitula obusungu. Abadde asitudde obusungu nga ayogera n'omukyalo ono bw'agenze n'amubuuza ensonga y'obuyisiraamu. Jjukira gye buvuddeko emabegako awo. Kati ate nange bwe mbyogera nja kuba nfuuse wanyi. Kati ne babuloga ssebo, kati tulina bye tutya naye Ugandan industry ki Uganda kitunyumira. So omukyalo ono bw'ayogedde ku nsonga z'obusiraamu bwa OS Suna, ne waba nga wameruseewo obutakkaanya wakati we okwossaako n'omulangira OS. Abangi gwe mwategeddeko obulungi nti ono yasobodde okubeera nga aggalira Bakes Wako Mako wali eri mu kkomera ekitalya, newankubadde ng'olunaku olwaleero bavuddeyo ne baba nga babawa bail eya millions kumpi 10 ezitali za buliwo, era bayimbuddwa olunaku olwaleero. Case ye alabiddwako. Nsaba osubscribinge wano ku Wonderboy UG bw'obeera mpya, bambi teweerabira. Ate era subscribinga ku Vika Exclusive bw'obeera subscriber waffe. Vidiyo zaffe zibeera nyimpimpi, nkiddamu, vidiyo zaffe ziba nyimpimpi, tezinywa data, ate era nga quality y'ekifaananyi osigala ofunira ddala ekifaananyi ky'oteekeddwa okugenda maaso n'ofuna. Weesige emikutu gino ebiri, egya Vika Exclusive n'egya Wonderboy UG, ng'ogisharingako ne banno. I sign out. Laba ka vidiyo kano. Tombuuza, nze mbuuza. Kale kankugambe kyona. Essebo. Omanye eddiini yange gyensoma? Nkumanyi nga omwami omusiraamu. Okakasa? Akati kambabuulire, olwaleero kambasomese na busomesa, sijja babuulira. Bwe mubanga mugenda kukyaza omuntu ku TV zammwe, musooke mukole survey. Omuntu genda ogenza okukyaza, ki ekimuliko, updates, so si kujja wano notandika kwogera nga bw'oyagala. Nkyaza ng'omanye ekinkwatako. Oba tolina kinkwatako, tonkyaza. Toddamu kumbuza bibuuzo nga tomanyi binkwatako, please. Toddamu kumbuza bibuuzo byotamanyi. Nkyaza ng'omaze okunkolako ki. Okakasa ndi musiraamu? Nkumanyi nga omusajja omusiraamu, naye Suuna, Mutukoleko survey nga kulwana, tetuze kulwana, Suuna. Respect yourself and your career. Okitegeera? Oli mu kamera, Suuna, totulabisa. Ah.